mubadde muyina abaana bakoloobya oza mugenda kunsayininga. Abapandi adino lingala dansa sabula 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 sinakoowa sinakoowa katekemuko kugaba yaye pula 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 teka ogasia bulolo stage nga yandabirwa amu anono sawo musoka wana nga watangala tusigwayo wanyi wano yinzo teka o mutolo wano nakolera o mutolo takiriza sibu aleka ndi mukwera ba wansi nasoke omudola iza nokwasa o yera bo agamba kwate kumunelinda ko muganda wange uli wali akasa tusanso kubalaba mwebale kujja bampita MC Maria Chipotle guy kati abantu bagamba bani bagayi bakyaliyo gye tuliyeyo batusibireyo batulokinga nenga tukyaliyo mwebale kujja mwebale kwagala kalo kasita onaku olwali tugenda kukola video premiere lwakuba oluyimba erinnya leo linsumbuwa nze nga nze oluyimba baluyitaani balinaye banabani wanji mujje munyambeko abamanyi baluyita kakati ndi mubabuuza mugamba mulooza nnimba seekoza accent ensumbuwa babalo lababandi MC sookojja okibuulira abantu okyogere ne mu luganda kitereeze bulungi nnyo how do you call the song we are premiering baba ban it's bamba then ban baba then ban lababandi togenda togenda kyogere tuulire baba ban naye kati wali okyangu yamu ndi baba ban kati njagala mbyogere mu luganda obiddemu mu luzungu kuba mulimu abatamanyi luki luganda kati ogenda kunyayinda byogera abataasoma tayimu yammwe yeeriko kati bane tubaniriza onaku olwaleero bikwate byenjogera tubaniriza onaku olwaleero mwebale kujja mu bungi bwe muti ne mubeererawo kalo kasiita nga alonchinga alonchinga premiering kupremiera kyeki mu luganda nakukimbuulire okutongoza ate okulonchinga byebimu kalo kasiita nga ayanjula ngobanga nga asaba okulula vidiyo ye oba ekifaananyi kye ekizannya ekyoluyimba lwe bayita bababan mwebale kubeera otubanisa mwena buli omu kitiibwa kye mwebale nnyo mwebale ddala biddemu nga bwe mbyogedde mu luki mu luzungu mwefuula nnyo abaasoma kajanja muyina kangi Ladies and gentlemen, thank you for coming through tonight. Tonight, Karaoke City. Nagambia mwebale kubeerera wo. Sinagamba ko through tonight. Ani yaise mchiro. Nagambia mwebale kubeerera wo. Mwebale kubeerera wo. Ati muluzungu. Gori wa luzungu. Toduka. Tandika. Mwebale kubeerera wo. Tugenda mutiaba. Soko je katamba. Oluzungu mulita lwangu bale mwe pakati mwasoma ato oluzungu nze mbosa utaogera oluzungu munsobera mulwogera bulungi bintu bya dembe bya sanyu bya kunyumirwa ne bakuluma omusaala odda mulimirwe wammwe niwo ne mba mwogera mbera free mbera mwe kala ka surprise welcome ne ka sotu ko kubanja otabukirawo nze nakagwa sizanya tumai chance ja luweru mpasere zange chukanga te walosa wo mulimu walole tasimanyanga lete sabo mulimu yali ya luzungu chiringa bolaba na abasilamu abasilamu edini yabwe njagala nnyo tibakolagana na mbizi era tibajagala bajiwalana n'ekikwewunyisa ate mu kibiina bagisoma leero sanga omusiraamu ng'agiriko n'obusungu naye nga tikyagamba draw a pig ng'agiriko naye nga yomuzamiro n'akuba amatu gaayo nanyola akakira nga talina kyakukola ye muyisa ebintu bya mukama bikola ki bibuzaabuza so tusanse okubalaba omanyi omukyalo ono kalo kasiita yomu ku bakyala nze benzikiriza abasinze okwongerako mu kino ekintu mane kalo ayongeddeko kalo si yoli gwe twajjukiranga nga yakatandika kalo ayongereddeko ddala kati ali wala era kuba
tugenda gaba ebirabo wano abajjukira akayimba kakalo kasita keyasooka waliwo ekirabo kigenda gabwa bw'obanga ojjukira akayimba ke keyasooka ng'atandika n'ajjaawo n'atukubaolo keyatukubaawo ha tusense nno okunva mu mutwe nayimbayo ne daddy andrawo akayimba n'asukuma nakuba ompala kugangula naye kati olwaleero levu ya kaloka sita ya kika kyawaga era tumujozi aweza nti last year yawangula awards nyingi nnyo kitegeeza nti gyalaga alabayo lwakuba nti twafuna omuyaga guno gwatujjamu ogwa covid embeera nesooka ekkamuko wansi musicale tuli down nnyo naye ngaate olaba nti apika takola ki tasirise so mwebale kumwagala mwebale kumubeererawo thank you very much oh big man how are you sir ayoke mzungu ayoke Are you feeling aire? Omanyo Luganda obori walu kuzunguluka. You don't understand Luganda? You need English? Do you have school fees? Do you have school fees that speak English? Wanji? Tupamukanula amaso abaganda mumunyambire ko mungambire. Please, do you have school fees yoba? Kale dawalabanga abazungu ngomanyo obugaga butede ne kati nabo bafuka bafere. Naye danga bolewa ku muzungu omanya future tete direka tuba ku muzungu anywa nayiro omanya mbere nokwe wawe takusobola ali kugwa wano yerega embere atabuka naye emyaka gyedda abakazi nga bagala abasajja abeerumfuna my guys white my guys from Netherlands wa kati bali mu kikuubo beti kandi bota Aga dola bamubuza buli yebuza abuza kamudde mugumu. Oh big man big man. Ola yefula afudda matu. Big man. Ambere baliga. Big man big man. I come akonye kumutya aba. I come. Ah lawo zola mbyagana bya. Ambere atabuka. So tsanso kubala aba abachala banemba tumide ko mwe bali kuba smart. Ndawe abachala ndaba nyirira bali smart balaga anti covid tabanyigiriza. Nefe covid atutuddemu. Lwakwaba kazi mwafuna advantage mu covid ono mugundi mask zibayambye nnyo. Omukazi omukwana ngamba de mask yoloza mulungi kumbo rusi mubi. Olomwa ina malibu mask nemu yamba nakwanibwa. Gendo tuka mulojo mukubakisi nga ina malibu alinga ava mulingi. Ochiwulira. Ebintu byatabu sito wakana toseka mukama wange maski buli kimu kijjana ekirungi n'ekibi covid yajja ne baleeta zi maski waliwo abazifunyeemu waliwo bwezifiiriza kubanga olinza okuyita ku muwala omulungi ng'ajambadde n'olowooza mubi ate n'ogenda otomera obubi ng'ajambadde okubikula bwati ng'ogamba sisita wa kapere awo ne gujja bagira ne tumira abagaga abali mu nnyumba onaku olwaleero tumira mukama wange onawo otudde ssebo mukulu Kikonge Motors sijja kwogera linnya liri n'ekikonge motozi nkimanyi mwoli mu nnyumba watudde dda abaagala emmotoka ez'omulembe Range Rover V8 kawundo ama kimu Kikonge Motozi wali yatudde dda sawa yona Kikonge ye mulabira ku ssente ebiseera ebisinga sitera mulabira ku bigambo wentegeera nti wali ayina watudde so mukulu Kikonge bwoba olinawo otudde nga weewulidde kozesa mpapula ng'omuzeego bwe gubeera nyongera okakasa nti ddaloni Kikonge mulabe baddaye mukuddemu mwebale kujona ku olwaleero abakyala mbatumiddeko ng'ebisambi byeru naye ng'amavivi galinga agakola langi ya black abakazi munsobera ogenda ne weeyerusa bulungi esambi ne kitukula entumbwe neetukula ate wano n'obanga ayina ebbala nze munsobera okiwulira n'osanga omukazi ng'ayambadde obukowekowe buli wanali bwati okwolinga akwanye roboti atembereza bwati bula kuyiikamu enyambala y'abakyala ekusobera ate abasajja nabagamba otegere omukazi nti ayambadde feke bwe mugenda mu laavu bwe mugenda mu laavu otegere omukazi ayambadde feke kyova nti fe abasajja ababeera mukwano tukozesa amaanyi mangi okumanyira omukazi ayambadde ebicupuli ayinza okuba ayambadde akaviiri ayambadde obukowekowe awumudde ennyindo kaakati eno laavu y'okutambula empola toyinza kumanya nti omukazi ayambadde feke eri abasajja bakola laavu ngeri romantic nnyo nga balinga bazungu nga ne bw'aba asabula ebintu ebyakwemoola bya slow bya mpolampola naye abayaaya abanywi b'enjaga bw'asabula omukazi ayina feke akunkumuka ekyo nkubuulira ayinza okuba ayambadde feke n'oleeta bazuka we zu akaviiri ne kagwa noddamu n'okasuka bwe zu obukowekowe ne buyiika okukalakata omupangulu obanga alya roboti ekyo nkubuulira amazima abakazi bazibu nnyo obulungi bayiya buyiiye nkubuulira amazima tumira abakyala nga mutambudde basatu ng'omulungi aliko omusanso balaba mwebale kujja nga buli musajja gwakwana mwebale kujja bangi bwemuti mwebale kubeera netumira abasoga abasoga engalo ez'amaanyi ng'oli musoga abasoga mukubengalo temutya basogazi basoga temuliiwo
Mbona baduka COVID bali mu kyalo. Abatolo wemuli abatolo lye gwange litalonda era lye gwange lyasinga okutta obululu. Omutolo yatuka nkubale tu paper bwati kuliko Bobby Wine agenda kula kulikabe kuliko Bobby Wine kuliko Chibalama kuliko Katumba kuliko Museveni kuliko ono musajja lwe byemizanyo Smile ani linyali nsumbuwa kuliko Nobert Mao kati omutolo bambi yatuka nga wali ekisane kimukwata atandika bonanga bansaliza kati ngenda kuwani ndekani kati omutolo kupata tegera bonna ya butikinga kambalonde mwenda munalonda kana atufuga bonna labati omutolo yobo nana abatikinga akakalulu ne kafa okiwulira kwegamba abatolo bo bwe batyo twakumanti ekyebbe ekibaca be ekinjagaza omukazi omutolo kintu eki kimu ti omukazi omutolo bw'aba atunda ebitundu byekyama ibyeta biseera talinga muganda ate omutolo kumanya nga muzibu nnyo bwe mugenda mulavu n'awoomerwa ate yenyini yakusasula banango nkalakase bulungi sente ze zitwali bo bakula batya nasikuddiza naye omuganda ne bw'aba asimye ne bw'aba tasimye kyekyo bananga abakazi abali muna batunda ebitundu byekyama tubasaba ekintu eki kuba we muli kimanyi mutudde okimanyi eno pati yekulabirira yesasula ennyumba yekulisa yekwambaza yekusibisa enviiri naye abakazi abeetunda mutambule ne kyenji mufune kyenji okimanyi tunda bitundu byakyama temulina kyenji tubonaabonera muloki omala omusabula mwatesa 3-5 n'omwasiringize n'omusimba 14 n'omugamba ebitaano byange biriwa n'alyoka agamba nze nga sinamu kyabita n'omugamba nkole ntya n'agamba malayo ebitaano byo n'akutama kyokka okooye mutambule neki neki omuyaya anyenyeza omutwe tonyenya mutwe emirimu tewali kuno gola bano nkola mu bubba ne bamala bankwatako ayinza okundeega ebintu byatabuka okiwulira abalala bagaga bali mu nyumba abatumiddeko mwebale kujja enaku enengeddeko omugaga omulala ssebo tukwaniza okubeererawo kukalwa kasiita nenyongereko baza ku kikonge mukulu kikonge ssebo ekintu kyewankolya last time nze simanyi nalina amabanja kikonge n'otasa bali bandeega naye kati ate weewuunye zaggwawo kuba bazireeta bammanja kati siina yadde akasanvu era era bwana kikonge oba oyina yakakadde ndi bubi abo bagagga miliyoni obanga musaba 4 ate eriyo omwavu ayomba yakuzaala ani akusesa toka lwedi kulesi beyamba yebazaala omugagga mpisi angaejangu kale taata namulabye dda vayo mutyaba naye wandiza wali nonjiira buyizi mukama akumpeera omukisa ogw'amaanyi webale nyebalira eddala taata wojjozeewo ngenda kupangira mwannyinaze naye ate gwoyina hello how are you oh my god aba abakazi abanyuma mu front table be bakazi abanyuma okutuula mu maaso naye ojja n'omukazi ng'asaana mabega amala okubalamu ne bwe nebaka zino saati z'ebiri zino saati muli mumeka muno kikonge kambale miliyoni bweba teweze nkomawo n'asonyiwa naye mwemu tutaase mbeera aleri abayaya abagamba imaama 10 nabo omulimu kati saasira oba edda azonza bbiya kyokka nakati bakyetala 2 3 4 5 kikonge bwana kikonge beera serious bintu byokola sere zibulako emitwalo 4-5 zingenda zikuddiza bweba abakamera muveeyo omugagga omulala ze kansemberawo taata ate ng'odduka bwana shuwa indako kibuyaga tajja tuli waggulu wa kizimbe bwana kimekeze India please abamanyi okuta abatambuddeko mawanga g'ebweru ampadde akapapula ke India kali 10 kandabe kaliko Reserve Bank of India how much from this one alo mutyaba simanya mufiringa obuzirumu kumi n'etaano kambe kankawa abamawulire nabo bali bubi
Abama ulide Laba amaddo Alekenja kati lekense chuka bulisao Chokamba dilo mkaka wange chikonga zunga no wafu Mnivu nevademba gamba wakazi Ntimula bomutu omweru bafu bafu ruka Kati uyo Obugalu bindi wava feraringa musawo Yenari smart Neta ina ya daka kaka kati chine chupuri achi wani Pia manager wawano Chokamba dene chikonga ni mumuku kumunyo nyola alikezi ulakewele milioni Azata gala alingo mulu Kasi ya buloro Tukubaga gana kamanya yeyetala Mgeni Kangateleke zina chakula Kangateleke ino kusaidi yabaliko obulemu Muhindi kari eno saidi yo manyumu livayayi Wamu mkakange chikonge tata zina mokuwe baza sebo Weba lenyeba lidala muka makumpero mkisa Wojo zeo tata Weba lenyeba lidala tata chikonge moto zibananga Baga lugune moto keze bay Omame ya tunda moto ka Lakuba offices njaka lazima nya Weziri soko nkuba akama Vayo kabogo Ai tata mukamari wagule nyo kabaka wabaka mukama Tata ansabye owadde chikongo mtima Nansimbe mitwalo jino mukama Pulira nkona kutwale byokola Nyeri ya Yesu mukama Tata nzibiriza ngendo tunula Nga wali wayongeddeko etaano jiwere emitwalo nkaga Zibalansinge bulungi kuba tano mu etaano zibate zibalansinga mukama Uzigabanyamu waba wabula wezibulawo mukama Tata ansabye mu dini ya yechirokole kuba abasiraamu bali bandega Nabogera ko bali banzise Nagena ningama chama njabaka jambi tundu biya chama Amuzamu zamiru tafuwa anasi Haba silamu bata buka Nekati ndi mugume yali andiga ya fata Yali muzata amuzamira umule mirembe Tata wawe wawe chichecho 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 Tata mpise chikonge bounce awe ya ze Bounce uneme sobu weta anu lese change Mumupelo bukalo bwa manye nyo Bane chikonge Nemo mwazali wawa Kale umutu wa maduga ze Chifane ya bantu lunana tupanda vamo ya devina Omugaga ya ze ya ze na akumi bilo Wa shua ishu entertainment Choka zali smati bulunjo gamba Genda kulongo sebwa Iwanaka Gasia buloro Tebo ya chikonge Mwebali nyo mwebali de dala Chemunkole de Ochulida Gumu Ebiri Esatu, ena, etano, mukaga, musanvu, munana, muenda, kumi Azisu kulumie Tata nsavu muenda, juwela abili, balansi Baji muteka mwensu usuba Njaka la balansi inge kumi kumi, abili abili Baji muteka mudisi Kanoka kaka susuba, kanoke kankuro vubi Katimuruganda utufono, taina muganda we Oyavali lonely taina munne Katoba ino teka ko nezifana kana ononye none ulikechi chamu Tula wamu Ngawe tala wafambu tembe yoko gata kuchikonge Nenga tu sanso kubala vantu miraba chala nguine mwemi nene ojisize jigu denge mkube bulo sanso kulava Saja kubakisa alinga liye chupoli Ayola miole Bananga abachala wabofunye omukusano funo omusajja omugaga mukwate nge chatika ngofunye omusajja ali mu kirasi ya chikonge ofunye omusajja ali mu kirasi ya shuwa wadde shuwa ali senku mipine ne tali bubi kamwogereka jakwe kuba mutima aswale ochulira shuwa entertainment abasajja abalina future mulekere okwagala abasajja abalina amanya amanji nga begatta tebalina mulamwa mwa bakazi mwagala nya abasajja mbusimanya bwantandika obudde bucha teli mwana agenda sikira kwegatta Funo musajja nga wadachika biri nenga sete weziri Wechulida Hey, wakwama kamariyati nako zedi saati Joko mfuna sente Joko mfuna omukiso kwa kuzalo mwana likobulemu Echo mbabulida Ela chikonge kuzala kulekera au Buli waka gawala chasi yo kuzalo omuleme rinya Wabata tegira Echo mbabulida mazima nakola risaati Silu wakumanti obo mwagala Buli wafuna sente Buno wongo wade bubela ne mchala Buta ndiko kendera Obolo wazachi Sente That's why abavu Bazala nya abalongo Aino budde bunji nga yegatta Abavu bayina abalongo Kumanga kukenda vena no musajja unga yevugira boda Aina pichetia Pichemu Musula mulumu eji Musula nevi intu Ochulida
chino chitanda zino sowani zidimva bazibiseko mulumu ya mweji wachulia ainelement yeji jacket yeji mubera mulava ngataina chalooza chidala kubanga bulichimu chiri chitya chiri chimu era bera mukwano bwati yekwatana kujemberia boda na sabula kubanga chimanyi wachulira bulichimu achilava okanyamugamba tokole batu yo element na fuke chokola chovola babavo mugamba jakesimu tuli mukwano kanzije mwelianda na kasuka wali na tondo mwana nga yenajudde na yaba gagga ekibazaza abalema katonza sanga mukama wango yonga chikonge ngali mukwano gonolo woza ntino ayinzo setolinga elabu abali mulavo mugaga chikonge chakola tajako simu ajako kade simu naji umuza wali ateka mu vibration kati bwaba yesanyusa ateka yeji na alingiza na ateka yo mutwe na alingiza tenavuga na ayiwa ye bisambi na alingiza tenavuga na ateka yo rubuto na alingiza tenavuga kati abale to obwongo omwana kwategerera abunyoro bwongo buva wala abukunganya abagendo bulet agenda okulire uuma na posinga no obwongo na alingiza na ajikwata ne bamugamba muzeyi BMW bagirese na yete muli yingini avamu vyo wongo tabu yuwamu nali okazalo omwana nga yuganga manvuli amubuzo omwana yabachi chaunga ogenda okwita omwana mulenzi bwabwabwa John Buraka because aina budde busetolinga nze kubulira ninga sente nungi nnyo bane bogaga bwe businga era abakyala kino mbabulira amava ku musajja kwana na yogera nga linga kubulira goba muli mwa basajja abogera ngo linga kwandwa speaker wa parliament na kunyonyola tuliterera kuma tuliterera akwanye dugudo ruo kwanye gasiya buloro netumira abanyarwanda abali mu nyumba abanyarwanda mukwa kungaliza amanyi abanyarwanda abanyarwanda mbagala nyo na abanyankole ligwanga lisinga okutuyamba mu nsawo mu byenviri ekyebbe kibacha betele mu nyanja na munyankole bayina nviri ziweza mitwali ebiri ku mutwe abanyarwanda baba nviri za 15 abanyankole za 10 yes atula bulungi nyo bwati ne bamuwala kata na jango mtu kulinga pasi ya amanda na ya baganda babi jane bagale nviri ezebbeyi omugano buzo genda siba nviri genda kusiba Beyonce nyoko omulio omufana nawo nali okabya ambala ne mubika bino najanga alinga wa maji ali muli alingiza bulingiza ati abaganda maganye mtu ebili expensive ngaite muli balungi kusiba nviri okusinza ku beauty yo echo mbabulira amazima twalizo omukulu yakatuuka omukulu Nordini ntege kulabye kawo baba TV tusanso kula basebo alongside basi mo genze bakatuka ba promoter abamanyi bayingide bane kaloka sita muongere kuungaliza amanyi